Lutalo. Ogo mulembe nako gwali watenga nabo yadde omugenzi yatugenda ko nga yali owamanyi yali munde enene naye nabo nagamba ati ogo mulembe gwabwe gwo bali ba kitalo nnyo kati bwe yasembedde neera we bagambira nti oba we yakoledde ensobi Pallaso wagambira nti we yakoledde ensobi nagamba mbu nno mbu tulira kano Lewa neki jawa Kingi saha Ne Pallaso Oboli yao ne ziza bafana Ababantu abo naboba ino mulembe gwabwe Oba naboba ina etulubalie ya batesemu Na ya atena avona kama nti Wade Baine gundi yawe na ye Pallaso ono Ono Pallaso ono Oba Pallaso ono kare Oma nyi Yabudo na alongo sana kama nti enswele kwa gara ye kugwa kubwa Na wena kama nti nzo muo gira kwenye ngamba nti yeta agoteka mwa amanyi Na desi muzara ye mwatu Na bade mutege zanti ya inokola chi Okuvayo Na ruanyi sobu na fu Bwa kola chi Bwa inamu Nze na desu vila okubanga Pallaso jagende wa mkulu Aginamu gambe Jakala kunga amba okubu na fu Wewa yegedeko Bweni no kongira mu Sobulo kubanga fiti ingida dara Tula bati Pallaso zaachi kuba mnoko daunina kati ya gambachi Aliku atenga wechiri nzikirizanti wali Ni ya ndiba desi ya vayona gamba Anti ya sobulo kubani David Lutalo mu music Tulimu celebrity ai Emusibe nwa nzendi wo Mbade nsaba abali ku Facebook Tugenda kate kayo mwetuti Nguo subira ku David Lutalo Ne mwana mulenzi Pallaso Ani ya kukirira kukumune Ani ya nizo kuba Tugambe lugogo Ono Pallaso ndoza ya tegese lugogo Ya tegese lugogo Nja kubanga mbibabu ulira Na ye nja kala bale tena wano Tugende mu live Bana kasaji ya kakuba kalutalo Kala kasaji ya kakuba tekama njibi dongo vya frigo David Lutalo ni mwe mumumanyi Ate mulekera ogamba nti ayimbira bakyala kuba kati ate n'abasajja munaku zino Bamatira David Lutalo mulimu abamu bwinzo kigamba n'agamba gwe what are you Njagala tuveyo kuzimu kuzirabyo oba tukompeya linge bana ababiri musobola kubanga mugenda wali mugambe nti Pallaso yansingira David Lutalo yansingira ne bangi nyoba bwega Pallaso tota wana akakasajja kasobola okwabya soko ulireko akatundu tuno kuzirayivu zebaze bakola tandike nani yao kale kantandike ne Pallaso ulira nienda tandika ne Pallaso waneno o ulire mbutufu oveyo kompeya linge bana ababiri bano ulira Oyono ye Pallaso waba atudde mu byuma ebyo ntegeza live we tuba tugamba live bandi aluba lukoba ku lukoba tewaba mchezo nti ateteka mu oluyimba lwangawo DJ what are you take mu ekivuga kibeera kivuga atenga kimininga kye kitegeza okitegeera kye ntegeza ekyo kakati njagala tuulire ku mwana mulenzi ono tata Scott etana Scott Ya kasajja kakambwe David Lutalo mumumanyi Hali wava wendinga matide patore kankutufu Bera ne polokota polokota ngamu mpano omuli ensanafu Pambitonju wanga Nze kwe kwendiko Pallaso osaga Kolodina umasanga Bionabi achito Mbona angelewe mpala palanya Ndiku mutego kwenyabu ndipie Akutunulira kwe mpalana Temukanula maso tenda yange Katie chivuzo nchile keda kwe Aliku Yugi Sound Radio ku Facebook Kwe njini njini hawe tugendo sinzida Olutalo noruchi alinu nene Iruwaba na ababili kubo msajja tatude Wallahi Pallaso tatuda gamba neda Ibibyo mwogida mwemusa aga Hedanze Hedelelelelele What are you? To all the Shakiras around the world, the way you move your body.
Oyo yagamba nti agenda kukubira kye bayita omukulu ono. Agenda mukuba mu ndongo. Naye omuntu gwagamba kuba mu butuufu bw'otunuulira ebisaawa abikubye abimazeeko ati tututu. Banange kano kayimbira mwagalwawo. Kino nange kibuuza buli lunaku kyeneewuunya. Kati umanya tomanga wendi kuwa ulichimu.